nga Uganda yegase ku nsi yonna okukuza olunaku olw'eddembe ly'abannamawulire olunaku olwaleero. Poliisi yekokodde alipoota ezikyafuluma nga ziraga nti esinga okutyoboola eddembe ly'abannamawulire, egamba nti kino kyongedde okuttattana ekifaananyi kyayo mu bantu anti gwe baayogeddeko kambe kawaase tekaggwaako masanda. Alipoota yafulumiziddwa sabiiti ewedde ekibiina ekirwanirira eddembe ly'abannamawulire ekya Human Rights Network for Journalists yalaze nti poliisi mu myaka esatu egiyise era y'ebadde ekyalidde empanga mu kutulugunya bannamawulire n'okulinnyirira eddembe lyabwe, ng'embeera eno yagifuulira ddala y'abakazi bajja kabugo kakadde tekaggwaamu nsekere. Akulira ebyobufuzi mu poliisi ya Uganda ng'era yakulira enkwatagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo, afanda Asanyi Kasingye agambye nti bakooye okulabikiranga mu alipoota ezibaswaza nti batulugunya bannamawulire buli lukya, yadde nga bazze bateekawo enteekateeka ey'okutumbula enkolagana wakati w'abasirikale ba poliisi ne bannamawulire. Afanda Asanyi Kasingye ategeezezza Radio Kyabbase ey'obujjajja nti basazeewo babangule buli mwezi abasirikale baabwe okuviira ddala kuba wansi ku poliisi posti bamanye engeri gye balina okukolaganamu ne bannamawulire. Poliisi tesobola kukola mulimu gwayo obulungi nga tekolagana bulungi n'abamawulire. Kale nno abasirikale ba poliisi bonna we bali n'abampulira kati tuteekwa okweyisa obulungi n'abamawulire. Sirabawo nsonga lwaki owa poliisi n'atwalira amateeka mu ngalo atulugunye owamawulire olw'okuba nti ajjeyo kamera ng'ayagala kukwata biki ebigenda mu maaso. Sirowooza nti bakwata ebitaliiyo, bakwata ebiriyo. Bw'oba okoze ensobi, jjukira nti abamawulire be maaso g'abantu. So tujja kutema empenda okulaba nti tumalawo obuzibu buno. Nsuubira nti omwaka ogujja tetujja kuddamu okukwata ekifo ekisooka. Twagala tuteekewo meetings eziri katugambe monthly, tutuule ne ba directors, tuule ne ba editors, tutuule na media houses, tulabe tujjewo olukonkolo wakati wa mawulire na naffe aba police. Wabula akulira ekibiina ekitaba bannamawulire ekya Uganda Journalist Association wujja Mathias Rukundo agambye nti gavumenti ya Uganda esaanidde enoonyereze ku bitongole byayo ebizze binokolwayo nti mu kutyoboola eddembe lya bannamawulire bisula nnyanama okusinga okufulumyanga ebiwandiiko ebyetonda obwetonzi. Kimanyi bwe kibukulika mu matu ga bannayuganda ng'ebitongole bye tusasulira okutukuuma ate bye bisinga okutulugunya bannansi. Ndowooza obukulembeze obw'okuntiko kye kiseera butunule ddala ebigendererwa by'ebitongole bino bituukirira, kubanga kyennyamiza okulaba nga alipoota eyo efuluma n'otawula yadde mukungu wa gavumenti agamba nti wano tujja kukyusaamu, tugenda kukyusaamu wali na wano. Naye okusingira ddala lwenja okwebaza abo bonna bonna abagaanyi kye twagaana mu ntandika obutaggwamu maanyi ne tusigala nga tulafubana wakati mu kusoomoozebwa okulaba nga tulwanirira eddembe lyaffe, si ddembe lyokka ery'okusaka amawulire naye eddembe nga bwe lituweebwa mu ssemateeka w'eggwanga, eddembe ly'okukola emirimu gyaffe mu mirembe, eddembe ly'okusasula obulungi, eddembe ly'okufuna amateeka amalungi agatatunyigiriza, eddembe ly'okufuna obwenkanya nga tutuuse mu kusoomoozebwa. Ate bo abaddukanya ebibiina ebikulembera bannamawulire okuva mu nzikiriza ez'enjawulo bekokodde embeera bannamawulire gye bakoleramu emirimu gyabwe. Joshua Munsasizi Nsubuga akulira bannamawulire aba Adventi agambye nti bannamawulire ensangi zino bakolera mu kutya olw'okuteekebwako bambega. Bannamawulire bonna betulowooza nti bansonga bongedde okutya omulimu guno okugukola olw'okukettebwa, okukolebwa naddala ku ssimu zaabwe, mikutu gyabwe emitimbagano ne mubereza bulijjo gye batambulira. Kireetawo okweraliikirira eri obiseera by'omu maaso eby'omulimu gw'amawulire. Kireetawo obweraliikirivu ku butuufu bw'amawulire abantu gye banaafuna mu biseera eby'omu maaso singa embeera esigala bw'eti. Kyokka era ekisinga n'okwennyamiza nti eriyo ne bannamawulire bannaffe abakozeseddwa okufuuka bambega munda mu mawulire, abakozesebwa okuketta n'okubega bannamawulire bannaabwe. Singa tetutereeza mbeera eno ng'obudde bukyali, ebiseera by'omu maaso eby'amawulire tebigenda kuba birungi. Yakulira ekibiina ekitaba bannamawulire abakulisitaayo Blasio Zambali Mukasa agambye nti kyannaku nti bannamawulire bangi badduse mu mulimu guno olw'ensasula embi nga kiviiriddeko omulimu guno okubulwako abo abeebuuzibwako. Wakyaliwo okusoomoozebwa kunene nnyo naddala bwe kutuuka ku nsasula ya bannamawulire, era ensasula embi eyo eviiriddeko bannamawulire abagundiivu omulimu guno okugwesulubabba nga bakyali.
tulina okusoomoozebwa tetusobola kusanga munnamawulire akaddidde mu mulimu guno nga bw'olaba emikutu gy'amawulire egy'ebweru bangi be tuba twesigamyeko oba be tuba tulabirako banguwa okunoonya emirimu emirala nabo basobole okukola ku nsimbi ezeegasa mu nsawo ne balekawo obumanyirivu obwo bwandyabye okuzimba omulimu guno ogw'amawulire n'abala okugwiyigirako ne bagenda ne bakola emirala n'ekyokubiri wakyaliwo okusoomoozebwa kunene abannamawulire obutoogera kituufu olw'okunyigirizibwa n'okutya nga bwe kituuka ku mawulire agakwata ku bitongole bya gavumenti. Ate yeka mulege ya Achireo Kiwanuka akulira bannamawulire abakatuliki agambye nti okutulugunyizibwa kwa bannamawulire okweyongera buli lukya kuvudde kukubulwawo bumu mu bannamawulire bennyini. Obugubi bwonna obuliwo munnamawulire afuba okuweereza ng'obutendeke bwe bulagira. Okusoomoozebwa okuliwo kusaana okulwanako olwaleero naddala wano ewaffe mu Uganda kwe kubeera n'eddoboozi eryawamu nga bannamawulire nga musobola okusimba amannyo ku kintu ne mukifunamu naddala okulwanirira eddembe lyaffe. Tumanyi bulungi nti amawulire kuyitibwa. Amawulire si mulimu ng'emirimu emirala naye kwe kuyitibwa Katonda kw'abantu wadde. Tuyisoomwe eddoboozi lyaffe nga tuweereza abantu ate nga tuzimba n'obwakabaka bwa Katonda. Ye minister avunanyizibwa ku byamawulire ku ludda oluvuganya gavumenti ya Uganda era nga ye mubaka wa paalamenti omukyala owa disitulikiti y'Emityana munnamawulire baagala Joyce Ntwatwa agambye nti baakwongera okulwanirira eddembe ly'abannamawulire ng'abali ku ludda oluvuganya gavumenti. N'olwekyo kivumirira ne sekuvumirira yenna abamawulire bakozi abaluubirira okulaba ng'ensi erimu demokrasia erimu eddembe ly'okweyogerera n'abantu okumanyisibwa bigenda mu maaso. N'olwekyo kibi nnyo kya bulabe naye tugenda kwongera okwengejinga tulabe na biki bye tusobola okukolako nenge gye tusobola okupushinga paalamenti okukkirizisa abantu ababadde benyigira mu kutulugunya bannamawulire okubakangavvula naye n'okubaako amateeka ge tukyusa agalabika nga gatyoboola eddembe ery'amawulire. Nga mmaliriza mukkirize nkozese n'omukisa guno okwongera okukoowoola gavumenti ekkirize okuggulawo oba kye bayita full restoration eya Facebook kubanga abantu bangi bagikolerako okwongera okutegeera ebigenda mu maaso n'okuggyawo emisolo ku internet kisobozesa abantu abawerako okweyambisa tekinologiya. Wabula omusomesa w'ebyamawulire ku University Makerere Dr. Brian Semuju bannamawulire abasabye nabo bennyini bakozesa olunaku luno beefumiitirize ku ngeri gye batambuzaamu emirimu gyabwe. Lunaku lukulu eri si bannamawulire bokka wabula n'eddembe lya buli munnayuganda kubanga bannamawulire be baddira emiramu emikulu mu Uganda ne bagiraga abantu ate ne bagiraga n'ensi yonna kati okulaga emiramu egyo eri abantu n'ensi yonna kiyamba bannaffe abalina obuyinza okukuuma eddembe eryo okuba nti balongoosaamu ababeera wali obuzibu naye nga bwe tumanyi bulijjo nti emirundi egisinga ebintu bitwogerako nga bannamawulire bitera okubeera nga ate bikwekeddwa obanga eri abaagala bikweka n'olwekyo olunaku nga luno tuyamba okwejjukanya n'okulowooza ku ngeri gye tusobola okulongoosamu omulimu gwaffe naye n'okulowooza ku ngeri gye tusobola okukolaganamu n'abo ababeera balina bye bakweka bye tuba twagala okwogerako ate nga biyamba ggwanga. Ye omuyi w'amagezi eri pulezidenti ku nsonga z'ebyamawulire era nga yaliko minisita w'ebyamawulire Mary Kalolo Kulutu Businge asabye bannamawulire babeere n'omutima ogulumirirwa ensi eno nga bakola emirimu gyabwe. Tuli bangi ababasiima omulimu bwe mukola ate mba ade sinamwe gurudu ya mweyo njagala kubeebaza okubanga muwa abantu amawulire agazimba aga developmento ate mbasaba abamawulire mwena bwe muli eno nsi Uganda nsi yaffe ffenna n'olwekyo tubeere nga tuzimba so si kumenya mbadde mbasaba tetwevaayo. Nabambula Womurilo atannategerekeka kw'avudde asanyizawo ebibanda by'embaawo mu bitundu eby'e Nakasozi Buddo era abasuubuzi bakeeredde mu maziga. Kigambibwa nti omuliro guno gutandise ku ssaawa nga 10 mu kiro ekikeseza onaku olwaleero era abasuubuzi bagenze okukeera ku makyanga emmaali yaabwe yonna efuuse muyonga. Abasuubuzi abajjiriddwa emmaali yaabwe bagamba nti kaakano basobeddwa eky'okuzzaako. Ezitulugunya Nakasozi wano tufunye ekikangabwa tufunye entiisa niwobe miranga kwa zira na wano echo nga chivude kunabambula Womurilo akute wano ekibanda kyembawo ekisingira ddala obunene oba ekibadde ekisinga era n'ebbajire libadde lisinga wano mu bendo bendo lino lyonna kumpi eryakyengera tawuni kanso
Zempiti kwa kasumba jeze kumbade mkulela waneno kubajiro edia kuto omurilo na ye evintu vya febio nabi aide ilatu ketina ndandikwa yonatu ya tige na kuda mchala chama zinanangi mbadi mkozi wako kubajiro lino na ye mbeira ambiti sanze bajiro li aide lio na kukambe mbeira ambiti ya kulimba mazina manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio helio obwe bange dembelio aktusipa kunena habo mouthwash okukuma kamwa kunga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza manyo okulwala okunyenyera nokuvamu side side nana tumukomeza omuchupe mpya enyigidwa mu ekigambo nana wansine mu mbirizi kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna yawandisibwa National Drug Authority sakosa hara mchuzi mix akanzali akawe mbazo obu omi obu sukurumu ngabaline sahara tangawizi tea ama jani agawa chai wo edekende muna maulire aline dembo kukole emirimu je mubude wona mchifo chona nga muna mateka Jackson Musoke bwannyonnyola waliwo article 41 data right to information then tuwao ne article 29 eogera ku freedom of speech kena wana maulire jabaje dembe liyawe kusobola okutambuza emirimu gyabwe era kyobula bannamawulire bayitibwa fourth estate nti bulojeko amasika ga gavumenti asatu bannamawulire siga ebyokuna okukola emirimu gyabwe kituyita fourth estate so bannamawulire balina etteeka lyonna oba balina rights zonna okukola emirimu gyabwe mu ngeri yonna basobolesa okukola emirimu mu mbeera eyo buli dembe lyonna okukwata buli basobodde okukwata amawulire mu mbeera yonna mu budde bwonna ate nga ne gavumenti eba ino bayibakirizibwa bayambako Enkalu zizemu nato okukalambira wakati wa minister wa government ezebitundu Rafailu Majezi ne banyini ntebe abazi district okuva mu Buganda olwa government okugaana okubongeza omusaala ngate yasuubiza okwongeza emisaala egy'abakozi ba government na ddala banna science bone batunulirwa kya mulinga salambwa lyansenke President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulu ajabuvuddeko yalagira ministry y'ebyensimbi eyongeze misala gy'abanna science abakolera government okuli abasawo abasomesa ba science abalimisa abakugumu by'amafuta ba engineer n'abalala okuva mu mwaka gw'ebyensimbi ogujjanga kino government yegamba kikoleddwa okutangira abakugu banna science okuddukira ebweru wa Uganda nga banoonya ensasula ennungi nga bwe bazze bakola Banyini ntebe bazi district olwa lero basazeo basinka ne minister Rafailu Majezi abanyonyole ekikyaleetedde government okugaana okubongeza omusaala nga n'abakulembeze mu government ezebitundu omulibbo wamu ne banyini ntebe ebyalo tebannaba kwongezebwa musaala nga ate bawulidde nti baba kulira abakozi ku zi district bakkaawo emisaala gyabwe gyayongezeddwa okutandika n'omwaka gw'ebyensimbi ogujja Ayogerere ekibiina ky'abanyini ntebe bazi district okuva mu Buganda era nga enyini ntebe wa district yeekyotera Patrick Kintu Kisekulo ategeezezza nti banyiivu olwa government okubaleka ku musaala ogw'obukadde obubiri mu emitwalo ensanvu buli mwezi ng'ate be basinga okubeera wansi mu bantu bwe bageraageranya n'abaka ba paalamenti abafuna omusaala oguli eyo mu bukadde 20 so twagala minisita atuwe ensonga lwaki zagibwamu ate nga zituyambako okukola ebintu abantu bye balaba ekirala ekyokubiri Jemisala jefinga wa St. Bas District. Kichimanyi mungi nyonti wana fawasika deo na mugu wanga wako ngezeza. Nefe chivaita wa local leader. Ukutani kila kwero C1. Kutuka kila kwero C5. St. Bas Fezili wansi nyo. Ate vitu viva vili nye mugu wanga vili nyira kumu. Nafu tuwe la mumbera ii. Mwata fetu singo kuwe la mbantu. Banga butu unaku. Tuwe la mbantu mungerie zenja u. Ensonge yoku satu. Yenta ambula. Manda fawamba St. Bas District. Sivaina moroka. Fetulo uzanti. Kali mkunikiri zibwa. Bani tuwade milioni kumi. Then nituveyo wakulunga tuja tuka paka kwero siwano o kwero siwano nebaba kamamua emetuwaru kuni omwezi ati hawa wakati wanoba sente kwero sisuri nebo nebaba linyisa sente kwero sisuri tafuna emetuwaru avili momo na ananga mazo mbo salako sente Patrick Kintu Kisekulo era nnyonnyodde nti banyini ntebe bazi district eziva mu Buganda banyiivu olwa gavumenti obutabateeka mu nteekateeka ez'okukulaakulanya abantu gamba ng'eyanadizi n'eya parish development model saako operation welfare creation nga kiviiriddeko abantu bwe batwala obutafuna mu nteekateeka ezo Patrick Kintu Kisekulo agambye nti bagenda kunnyonnyola minister Rafailu Majezi ekyabasazaawo okuva mu kibiina ekitaba gavumenti ez'ebitundu ekyawuluga bone basalawo batandikewo ekyabwe akimanye nti bulijjo mukadde wa muno tayomba ng'obuzina bwe bwabulesebwa busanze
Bino bijjidde nga banyini ntebe bazi district okuva mu bitundu bya Uganda ebirala nga bo bali mu kutendekebwa mu byobukulembeze ku ttendekero kya Nkwanzi. Wabula Minisita Rafael Magezi bw'atuukiriddwa CBS ku ky'okusisinkana banyini ntebe bazi district abava mu Buganda, agambye nti ye kino takimanyiiko era ye agenda mu lutuula lwa kabineeti olwaleero. Saba sajja Kabaka maso moji ebigambo bye byankizo gye tuli. Ensonga endala enkulu nze gye mpulidde ku radio n'okusoma mu mpapula za mawulire ensonga ng'ekwata ku ntegeka emaze okuyisibwa ng'eraga tawuni ezimu ezigenda okufuulibwa ebibuga ebinene. Twewuunya nnyo okulaba ng'ekibuga kyaffe Masaka ekirina ebisaanyizo byonna tekyalagibwa mu nteekateeka esooka ey'okuzimba ebibuga. Nsuubira nti bwe nnaaba nfunye akaseera nja kunoonyaayo ku bakugu abamanyi okukola pulaani z'ebibuga bantegeeze lwaki ekintu ekyo tekyakolebwa kubanga nze kinnemye okutegeera. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Olwaleero wanywedde ku kacayi akawoomu? Gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu nsi yonna ekya FIFA kitanzizza ensi za Afrika mukaaga ensimbi olw'ebikolwa ebitali bya mupiira bye zaakola mu mpaka za FIFA World Cup Qualifiers. Sinege etanziddwa ensimbi 17.5 eza Swiss francs olw'okulemererwa okuteeka ebyokwerinda ebimala ku kisaawe bwe baali nga battunka ne Misiri eddaka nga 22 ogwokusatu era ng'omupiira guno Sinego yagwangula goolo 3-1. Mu ngeri y'emu ne Misiri etanziddwa ensimbi 6 eza Swiss francs olwa ttiimu eno obuteeyisa bulungi n'abantu 11 bwe baali battunka ne Sinego. Nigeria ne Democratic Republic of Congo nazo ziragiddwa zizanye emipiira egiddako ng'ebisaawe temuli bawagizi era Nigeria eragiddwa esasula ensimbi 15,000 ate Democratic Republic of Congo esasula ensimbi 15,000 eza mafaranga ga Swiss. Algeria eragiddwa esasula ensimbi 3,000 Moroko ensimbi 3,000 ereze ettulubali erimu olw'okulemererwa okukuuma emirembe ku bisaawe. Empaka za FIFA World Cup Qualifiers zagenda okuggwako nga Sinego, Morocco, Cameroon, Tunisia ne Ghana ze zaayitamu okukiikirira semazinga wa Afrika mu mpaka z'ensi yonna eza FIFA World Cup ezigenda okubeera ekata omwaka guno. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano. Omukazi bw'azaala omwana n'amuzzaako omulala nga tamaze kuzza mukono mabega, ono omwana adda ku oli eyasooka bw'aba mulenzi atuumibwa Kiwanuka so nga bw'aba muwala atuumibwa Nabawanuka n'oluusi Nakiwanuka. N'omwana azaalibwa n'ebbala ejjeru ku mubiri gwe ate era atuumibwa Kiwanuka oba Nabawanuka ng'erinnya eryo lituumwa olw'okulambika obulungi tiwansonga nnyo eri lubaale Kiwanuka nga yamumanya nga tannaba na kuzaalibwa. Wabula mu bitundu bye Buddu mu kifo ky'okutuuma Kiwanuka batuuma Kagolo kubanga oyo omuntu omu ye Kiwanuka ate era ye Kagolo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 3 omwezi ogwokutaano ogwa muzigo omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 1965 gy'emyaka 57 egyakayita, Saba Minisita Apollo Milton Obote Opeto yakyusa amagye omulinag'omubbanga n'agajja mu Minisitule y'ensonga ez'omunda n'agazza mu Minisitule y'ebyokwerinda. Mu ngeri y'emu yadde nga Obote oluvannyuma yalonda Felix Onama nga Minisita w'ebyokwerinda, naye mu kusooka Minisitule y'ebyokwerinda yagissa wansi wa yafeesi ya Saba Minisita bw'atyo n'aba nga yagifuga obutereevu mu kwongera okunyweza obuyinza bwe yali awamba.
amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti musanvu noti bbiri mukaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Obutakkaanya bweyongedde wakati wa pulezidenti wa Kenya Kamau Wangengi wa Muyiga Ikungwa Magana Uhuru Kenyatta n'omumyuka we Samuel Arap Kipchirchir William Ruto nga kaakano pulezidenti Kenyatta atadde Ruto ku nninga nti alekulire bunnambiro yeemalire ku kyaliko eky'okuvuganya ku bwa pulezidenti mu kifo ky'okuwambagatanya kubanga omugoba amagamaga yagobye eryato ku mayinja. President Uhuru Kenyatta alumirizza omumyuka William Ruto nti munafulubo jatayagala kukola ngalemereddwa n'okuyamba ensi okuva mu katubagiro k'ebyenfuna mwetu bidde kyokka government gyakoleramu nadda mu kujugugumbulanga mu lujjudde nga kaakano kekaddale kuliraave mu kujiriira mulinga omusege. Wabula amyuka President William Ruto yanukudde mukamawe President Uhuru Kenyatta agambye nti yeye nnyini ye munafunga amaze n'ebbanga lya myaka ebiri nga tatuuza na kabineti nga bino katika byali kali mu byakwekwasa mu ngeri ya gafuma bagabejereza tabanti nabangogoma alina emmindi. Kyatabula President Uhuru Kenyatta n'omumyuka William Ruto ye mumyuka President William Ruto okwesuulayo okuvuganya ku bwa president kyokka mukamawe Uhuru Kenyatta n'agaana okumuwagira ate Kenyatta awagire yaliko omulabe we muzeyi babatinga Laila Amolo Odinga agwambo. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mu mawulire ag'ebya science abakugu bakinoganyizza nti abantu abagezi mu nsi eno bali mu kabiga kennyini abantu abasinga obungi mu nsi tebaagalira ddala kuwangaala n'abantu bagezi kubasinga newankubadde nga abasinga ku ngulu beeyisaako ne beefuula abasanyukira obugezi bwabwe. Abayivu abasomanga n'abaana ab'ekisula abatayagalanga kunaaba nga buli lunaku baana abaka abazimbi okunoonyereza kuno bakukoledde ku University of Central Florida mu America ne balondoola abantu 10-10 mu bitundu eby'enjawulo naddala ku mirimu gye bawangaalira. Bakagezi munnyo bagambye nti abantu abagezi bangi gye bawangaalira bayigganyizibwa mu kimpowooze mu ngeri eya ye nga kanaaluleeta yeefuula nnyo omugezi katulabe oba ng'anaakiggusa buli kye baleeta kisekeetererwa mu kimpowooze nga nabo tebamanyi nti kiri kaalemesa. Abadde namuziga y'okunoonyereza kwa luno omumanyi Bobby Eftman agambye nti kyokka kituufu waliwo n'abagezi abayitawo nga beerowooza nti mpaawo abakira buli omulala kyaleeta bakisuulirawo mu kasasiro nga tebasoose na kukyetegereza nga munda mu bo balina endowooza nti buli ekinaakola amakulu be balina okukireeta. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Nga Uganda yeegasse ku nsi yonna okukuza olunaku olw'eddembe ly'abannamawulire olunaku olwaleero, poliisi ya Uganda yekokodde alipoota ezikyafuluma nga ziraga nti esinga okutyoboola eddembe ly'abannamawulire egamba kino kyongedde okuttattana ekifaananyi kyayo mu bantu era egamba nti egenda kukola butaweera okulaba ng'etereeza embeera eno. Nabambula Womurilo atannategereka kwavudde asanyizawo ebibanda by'embaawo mu bitundu bye Nakasozi Buddo era abasuubuzi bakeeredde mu maziga. Enkalu zizzeemu nate okukalambira wakati wa minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafailu Majezi ne bannyini ntebe ba zi district okuva mu Buganda olwa gavumenti okugaana okubongeza omusaala ng'ate nti bo bakkaawo emisaala gyabwe gyayongezeddwa. Obutakkaanya bweyongedde wakati wa pulezidenti wa Kenya Uhuru Kenyatta n'amumyuka William Ruto. Pulezidenti Uhuru Kenyatta atadde Ruto ku nninga nti alekulire bunnambiro yeemalire ku byaliko eby'okwagala obwa pulezidenti nti akomye n'okuliira gavumenti munda agiveemu buvi era amulangidde nti munafulubo gyatayagala yadde okukola ng'alemereddwa n'okuggya eggwa ensi yaabwe mu katuubagiro k'ebyenfuna. Wabula Ruto yanukudde mukama we agambye nti ye kennyini ye munafu n'agamba nti emyaka giweze n'ebiri nga tatuuza kabineti ate kaakati atandise ebyekwaso. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.